le fou, bino. Tu vas déjà finir, mou. Ici, go, Titi. Lino Fumbino. Lino Fumbino. Non, dis l'autre. Lino Fumbino. Fimu. Kirabu. Nakupangi Sati. Non, dis l'autre. C'est une garantie que vous avez. Pas de si vous avez un tali qui est bagia. La bagia mochera wano. Watani qui est bagia. Mochera wano. Ah, kakomao. Ogenda kumpa za mirundi eti ezo nyumba okwebaka neze duka landlord wano siwe nsikira wano siwe ntundira bagia wano nsikira obusikizi ne ntwale erije ntundira bagia cha ne bagia cha unyange njaga osikira wano osikira wano nsikira wo bagia akanipaza factory ze duka zireke ono factory wa bagia. Andilodi, karantini nga bw'omulaba. Situndira wano, nkunyonyodde, njokera wano. Nze zino nyumba zenyina zokka. Si socha bagia sina mulimu omulala. Mbasonyiye ez'omwezi guno wabula gw'okola. Nasonyiwa batakola kati gw'akola ogenda kusasula. Andilodi. Muzeyi yatugamba. Muzeyi. Adda ku nnyoko azaala kitaawo oba azaala nze. Muzeyi ono yatugamba tusooke tulinde musasula ssente zaawe. Hey! Oh! Kunjuzani. Biche bikulu bila munjo. Masamwe. Hmm? Landlord. Hmm? So messy. Hmm? So messy. Rat, messy. Zeziri munjo. Landlord, so messy. Nakuwa mateka. Messy ziri munyumba wanomu da zitu tawani. Nakuwa mateka. Kunjuzange, tebawasi zako, tebazari yako. C'est ce que je veux dire. Je veux dire, je veux dire, Messieurs.